Nze Stickman mu Sudan Sulaiti ndine Zubeda. Assalamu alaikum. Waalaikum salam. Enako zoja nyombi vuri storage. Banze kola. Oze kola. Eh. Ade mivulo kola chimbivulo. Nimo na mauli. Ole muna mauli. Eh. Wabuyingira di Zubeda. Wa man na malo kusoma bwenti. Malo kusoma. So far chimbivulo chino chakula vito mtu zunga wo chelengere chiri chiri. Chiboa. Wanyi? Chiboye. Chiboye. Chitia. Ba upcoming banji. Upcoming church, church, if you come up, coming from Zubeda. Church, if you come up, coming from Avanji. I got the bar platform. If you're quite a bit of chief for Chino so far, not with a performance wise. Security and known. Performance wise, the Sina Chenara. Chibulam. Well, Chibulam Dala. And I'm upcoming in better days. Zubeda, you come with. Kabeja. Yo. Chiri chitia. Stede. Bula mbukamba chiri. Bula mpozo bubo. Nani bula mbu. Enako zino ebifuru. Gwene muno ebifuru mubikia munyo. Luwachi. Pina mwaka sente. Sofa kubifuru yo zemu. Omanyibu okola sente. Oino kunonye biku umuze birozo. Kusi watu asolinga. Kanyi wantuja tu umuze birozo. Sofa. Shonga yo eliyeti yanga yakajira basofa. Eh? Shonga ya kwa vito mutujju eliyeti performance, soundi. Shoten na nyuma. Eh? Shoten na nyuma. Chechi vito kwa shoten na nyuma kuhubange nyuma. Aba imbi za tuba manyi sofa aba imba. Tuhu ila vale kana eh. Mm. Ndewo za jaku nyuma anga gravita atandise. Wanji? Ndewo za jaku nyuma edda. Edda. Sekwito wa isi nishitia? Security nunji, abasirikale banji, naira nga mwamanyi wetuli. Ndi wame... Nga mwamanyi wetuli. Ndina abakozi babera banji. Abakozi webali? Utekeza cha abakozi? Banyugunya. Na wabaze? Babera mbasirikale mwenyini omu. Abantu abagala, abantu wakala fena babuza. Mboozi zamalwa mwazi kuma kuchi zake na kuholodi za kola zitia. We are coming back in season 2. Otegeza achi elison yagwa eh elison yagwa. We are coming baba manyachimu. We are coming back in season 2. Tetugenda kuoza ngera bitu atandikanga tebatutumie bwe tugenda okudanga tebatutumie. So basale plesa eh bagisale iyo bambi tumira kumukuru mukuru chi so kuru mandwa yaliwa omwami. Mutumide. Bamwise kabeja. Nezubeda. Nze Stickman mu Sudan. Nchali wano maisa isa amuko. Fifi da Queen wananga watumideko. Fifi da Queen watumideko. Walimu kwanga yugane. Maseyo. Njamufu natogana. Ah yeah. Tazeno yega semu. Abantu wawala. Okuva. Eri. Newegata muko waneno. Nenga performance. Zibadi za manyi. Abaiba chariba anji. Fifi da Queen mulenge. Deka kwa mulenge sazi. Neno wali yao. Mwari, nenge msakuchia kena maso, Zubeda mulenge de, bamu nekabeja, unoko abantu banji, bali ubazo kwa kabagira, gravity omutujju, nenga mulengera, enuye VVIP. Kame jeta mwana maso lengere, wajude, nenga bagude uo, nebajia abantu eri, awade mu VIP dako, nebajia mu VVIP. So nenga mulengera, embele kena maso, mwishimu chilikiria, abantu wali masavu, abantu wali kiria, sekwita ni masavu, mwishimu chilikiria, sound ya kena maso, performance ya kena maso, nenga nange nchado kubanga nkuwe bya kabi saidi zweri bebo mutwala mutwala ku 15 mutwala mutwala ku 15 ngakumabale mane zibade 5 wano mutwalo nenga ngala gelembera uchuma safu abachala banji abachala mwebali abali beautiful maji bale konyabo obala mugamba ki obala musiri kafuna kona katebe nanga. And no safari yet ya. Banange chimbuchiri was banange. Tunyumira tukananyumira paka chamo gravito. Waze nani? Zazenze kase. Waze weka. Oka kasa. Ya. Wachi watambude weko mwami wa mlesewa. Sina mwami. Sina mwami. Ndabo rengera yaze yeka. Vibe ya chalimu. Eh. Abachala bali mudigida. Embelanga kona kona.
Kankubulize kwa wano mama. Ye wale kwa nyamu. So far, konsa ya kutu sinimu erietia so far. Konsa, it has sold out. Kwa chukubie. Abantu bega semu kwa nino banji. Abantu waze banji, abantu waze mu VIP. Eh, VIP abantu wanju desu nanje mamude na ye. Kona ba wakila gravity. Waze weka. Nemchala gravity. Ono, alibu kunda ba, ono nemchala gravity wa mutujju. Mama wa, mbade manjino ye kwe. Omuchala koye, simu muzi zako. Nambuza ako bambi. Muzi, anakiri. Akoye. Nambuzi zako bambi. Ojangu mzanga tumaliliza. Omuchala, akoye, omuchala gravity omutujju. Kambuza kwa mbuza katini nyo. Mama. Mbuza kubuza ako. Usi wetanu nyamu. Chivuru chiri chiti ya sofa. Abantu baze. Abantu baze na yeba boze. Alinga wacha ingi. Ubakati wogambo muami. Before coming to stage. Ubakati wogayo muami. Ngana kuja ku stage. Ngana kuja ku stage. Achukubie. Achukubie. Avele mkuku. No. Ono ya mchana kula vitu mutujju. Agambye mwe balokuwa wagira show is all is out abantu bachali banji bachayingira wendi nakumamirira nakuliramu tokala muganda wange nchakuyisamu kambuze kubachala wali kambuze kubachala wali eri mubitibwa je baloko on a fire ban godogana je malo ko nyabo ala sana ndiya kumanya nzenga sikumanyi ngasa oli family ya neda obula mbugamba chi so far concert so far yakatambula otsanzo otya manange nunji nyo we having fun the artists were now very nice very performing very nice so we are enjoying really enjoying na muli bachala mwe kame ko mwami ali omu sitegede chiri chitya just it was a yabade girls night out and the girls night out we mam and the girls night out yeah girls night out why so far concert ya kutsimbo chisanzo otya. Of course, Nsanze Burundi, because Blaq is an artist, so yeah, it's what's up? This is the name of my sister. Mwami? No, tuli single. Okay! Tuchi alikiria. Manifa Towers, eduka lili number B2 28. Ekizimbe kirina Nyamaha Center. Mupake enkadde era oboli kuduka pake oboji lengira wano wansi. Tutunda ebintu bingi. Tutunda solo kuva ku mitwaro kumi tukuwerako chaja ne tukuwerako tukuwerako amataala asatu mitwaro kumi n'etaano tukuwerako amataala ana radio ne chaja yako mitwaro amakumi asatu tukuwa amataala mukaaga ne tukuwa radio ne simu ne chaja mitwaro nsanvu mu etaano yebanneneko ebezimbyemu kopa ne banene ne battery nene tukuwerako kuva ku TV, inverter, regulator, amataala mukaaga, ne tuba n'emitwalo 85 okutukuwerako size 19. Size 19 ebesingawo ku 17 obunene, tukuwerako pane baneneko 85, bato ne tukuwerako 65 baneneko. Ne tukuwerako size 19, ne tukuwerako waya amataala 8, buli kimuntu kikuterako okuva ku balubu 8 radio charger ne tuba n'emitwalo 98 eba ya matala 8 tukuwerako size 22 air TV ne tukuterako flat iron e charge gorora ne tukuterako radio ne charger ne tubayo ne yakakadda kamu mu emitwalo 10 eyo yo tukuwerako size 24 air TV ne tukuwerako flat iron e gorora ne tukuwerako radio emu ne charger ne tuba neno singako kundala zonna ebere nene dala tukuwerako TV 32 ne tukuterako flat iron ne tukuterako radio ne tukuterako charger kukakadde kamu kitundu
wabula items zezo wabo mazo zigula ku kisitu electronics tewali kyoddamu kusasula okujjako ngo tute items zizo ne bakuteerayo. Tuina masimu ga waterproof, amasimu ga waterproof gali Japan used. Nega wa masimu marungi tiyone webe gude mazi tesora kuono neka. Ebangumu, obuma buwe mberenge, tuina akawuma kasokeru wako, mituwala makawuma ya mkumi ya satu, netuwa na akawuma akadako, nebo nabu na mota ngumu, netuwa na akawuma akadako mituwala makumi ya namu etano, netuwa na akawuma ke mituwala tano mu etano. Tuina friji za wako kufa kubuno butono bolabye, obobo na kufa kumituwala makumi ya satu mumu kaga, anamu etano okuda waguru. Zona friji zikolachi weziri. Tuina ne deep freezer. Oyinza okubeera ku kyeyo, abakyala babeera ku kyeyo. Amazima gani tinga sente zo zifuna. Ngoyagala zizale naye nga tumanyi kyakolachi. Kyakola mu. Osobola okutuweereza sente oba n'ofuna omuntu gw'otumanajja n'asasula friji yo. Either n'ebeerawo ku dduuka fene tukugikumi era ne tukuweereza risiti yo. Oba n'otwala friji yo. Buli lunaku n'oba ng'okolachi ng'ofuna sente. Tuina flat screens. Flat screen ezo ze tuina. Tuina okuva ku mitwalo amakumi abiri layis okuva ku mitwalo amakumi abiri mitwalo amakumi abiri mu etaano okudda waggulu naye nga saizi zonna zonna weziri nsobola okubawo ka price akatono tono kuba tutunda price yaffe mu katale fa balina price esinga okuba ennungi kalonda w'amasannyalaze yenna okuva ku pako blender radio woofer rice cooker byonna eby'amasannyalaze weebiri atwetaaza ennamba y'essimu eri 0708 88 88 84. Enamba ku WhatsApp kweri osobola obuuza buli kimu kyoyagala nitukola ki nitukuddamu ku kisitu electronics tukwatibwa ku muntu wa wansi osobola okujja ng'osasulako mpola mpola nga wotwala risiti zo omalayo n'okola ki n'otwala tetukuwa bbanga kuba buli omu alina enfuna ye bw'oba osobodde okusasula omulundi ogumu kiri beta naye oba tosobodde sasula mulundi gumu osobola okusasulako mpola mpola bw'omalayo n'okola ki n'otwala.